obubbi bannange bususe mu kitundu kyaffe kino ekyennalusugga mutuuze munnaffe oyo baamubbako emmotoka eyo eyakalabaya emyezi gibadde giwezenga mukaaga tekyakoma okwo bajja ne babba faamu ye yonna yonna ne bakola ki ne babyetikka ne babitwala mpaka munnaffe we yeekyayi nga tulaba obubbi bususe ku kitundu erudda bannange akola ekibi akola obubi akuleetera omwoyo mubi munnaffe ontaddira mwoyo mubi n'ebyo bamukoze byonna bye bimuleetedde okulaba nga yeekyaye okuleeta omusawo amuyambyeko okola ebintu ebyo taata waabwe oyo gwe bakutte bazze era ayogedde nga bwe bayimirira bajja n'emmotoka endala ne bayimirira wano ebbali n'agenda ku sayidi emu eri akakomera n'agamba nti aveeyo tumutemi naye ng'ayimunda tamanyi ani gwe bagamba kutema muzeeyi amaze n'ayogera ayogedde byonna n'ayogera nga gye bajjamu bagambira agenze kutunda olowooza akatumakasigadde atondeko asasule kutunda ki kutunda ttaka. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.